Ababaka ba parliamenti bongedde ku kuteeka enkola mu musaala ogusookerwako ku buli mukozi oluvannyuma lw'okumala akabanga nga kino kyakoma mu bigambo omwaka oguwedde era nga tekyateekebwa mu nkola. Mbabazi Joanita alina eggulire lino mu bujjuvu. Guwezi umwaka mulamba wuchanga government esubi zanga wegenda okusawe eteke elio musalo gutandikirwa kwa mwakozi bonna nga mchino yali eyagala litekebwe munkola mwezi guwa musamvu umwaka 2015. Minister Mubezi avunanyizibwa ku bakozi Herbert Kabafunzaki agamba nti ekintu kino ekyokuteekawo omusaala ogusookerwako kirungi naddala eri bannayuganda kuba kiyamba bo ng'abasinga beetaaga okusomesebwa ku birungi ebikwatagana n'omusaala ogusookerwako. Kabafunzaki ayongerako nti naye olw'ensonga nti bannayuganda abasinga bayaga nga beetaaga emirimu beesanga nga bakkiriza okusasulibwa ensimbi zonna ababakozesa zibabeera baagadde okubawa. Minimum wage kintu kirungi worldwide mu nsi yonna era ensi nyingi zikikozesa, naye bwe kituuka mu Uganda tulina okukitunuulira nga tusinziira ku Banyayuganda bakyagala bakyogera kuki. Kijja kubayamba kubanga tosobola kuleta kintu ate nga tikiyamba Abanyayuganda. Minisita Kabafunzaki annyonnyola nti singa Bannayuganda tebaagala kubakozesa basobola okwetandikirawo emirimu gyabwe kuba ensimbi zibeerawo mu bajeti y'eggwanga. Kusinziira ku bajeti yaffe ye Uganda era oraba nti budget egamba job creation and productivity, kiba kitegeeza nti etunulide ku mirimu. Ate bwe oraba ku manifesto yaffe ya NRM ogitunula nti erina women fund, youth fund, innovation fund, ebyo byonna by'abantu abatalina mirimu. Wabula alabudde bannayuganda abaagala okuba ekyeyo okwewala okulimbibwa abafere ababasuubiza okubatwala ebweru okukola emirimu ng'ate tebalina lukusa. Ntunuulira okunoonyereza abantu emirimu naye ne welfare yaabwe enkulu lina okulaba nti abantu wadde afunye omulimu ayisibwa bulungi agwenyumirizaamu. Kati chovora abandi no kumakinga sure nti these viewing the companies zino zituta abantu bweru bamanyiwe bali embeera zaabwe bazimanyi. Waliwo omukulembeze wa government ali Saudi Arabia oba Dubai araba nti embeera z'abantu ku embassy nungi. Ku lw'ebbula ly'emirimu mu ggwanga naddala ensangi zino ng'abaginoonya bayaga kisangibwa nti abasinga tebalina kusalawo ku nsimbi ezinaabaweebwa ng'era ababakozesa be babasalirawo ku nsimbi ze baagala okubasasula. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.